Mu esoma buziba, chemistry, oluganda esoma buziba kitegeeza essomo erikwata ku nkyukakyuka ez'ebuziba, chemical changes. Tutandika n'omulamwa gwa ekintu, matter. Eh? Ekintu ekya science ye matter. Ekintu ekya science kisonjolanga buli ekibugaana ebbanga ate nga kirina enzitoya, anything that occupies space and has mass. Ekintu ekya science, matter, buli ekibugaana ebbanga ate nga kirina enzitoya, anything that occupies space and has mass, enzitoya, mass. Mu saayansi oluganda oba mu Luganda olwa saayansi, bwe twogera ku buziba bw'ekintu, the chemistry of matter, obuziba bw'ekintu, obuziba kitegeeza eyo gyotasobola kulaba n'eriiso lyo eriri obukunya. Bwe twogera ku buziba bw'emmeeza eno, kiba kitegeeza munda ku mutendera ogw'obutiddiitu, obusirikitu obutini ennyo bwotasobola kulaba n'eriiso eriri obukunya, bwe buziba bwa emmeeza eno. N'olwekyo bwe twogera ku buziba bw'ekintu, tuba tutegeeza the deep of matter, the chemistry of matter. Mu njogera y'Oluganda olw'ekikugu tuyinza okukozesa omulamwa gw'obuziba oba ebuziba mu ngeri ez'enjawulo, nga obuziba bw'obwengula, the deep of space, obuziba bw'ennyanja, the deep of sea, obuziba bw'ekintu, the deep of matter at atomic level, ku mutendera gwa atom, kuba atom kyekintu akatiddiitu kotasobola kulaba n'eriiso lyo eriri obukunya, aba weetaaga enzimbulukusa ey'obusannyalazo, electrons microscope, okusobola okulaba mu buziba bw'ekintu. Mu essoma buziba, ntegeeza mu chemistry, obuziba bw'ekintu buba butiddiitu, obutiddiitu obuyitibwa atom, obutooli obuzimba ekintu, matter, mu buziba bwakyo, mu buziba bwakyo eyo ewasookerwako gy'otasobola kulaba na liiso eriri obukunya, where you can't see with the naked eye. Obuziba bw'ekintu, the deep of matter, the chemistry of matter, butandika buli ku mutendera gwa atom. Atom ke katiddiitu akasookerwako akazimba buli kintu mu buziba bwakyo, era nga tokasobola kukalaba n'eriiso lyo eriri obukunya. Okusobola okulaba atom ezizimba emmeeza eno, weetaaga enzimbulukusa ey'obusannyalazo eraga ekintu mu buziba bwakyo ku mutendera gwa atom. Kati ate ne atom eno naye erina obuzimbe bwayo, obuzimbe, structure, obuzimbe bwa atom, atomic structure. Mu makkati ga atom tulina ekiyitibwa obuziizi, nucleus. Obuziizi bwa atom, the nucleus of the atom. Kati ate kungulu kw'obuziizi ne kubaako akatiddiitu akatebenta, akatebenta okwetooloola obuziizi bwa atom.